صفيه وخليله من خلقه محمد بن عبد الله أفضل من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. oluvannyuma lw'okutendereza Allah n'okumusaba Allah asse okusaasira n'emirembe bidde eri nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah tumwebaza nannyini matendo agataliimu bukendeevu olw'ebyengera ebiyitirivu Allah byatugabirira, era nga Allah ye mukasi ow'embeera yonna gye tuwangaaliramu, ey'essanyu, ey'ennaku, erimu amaziga, omukasi waayo ye Allah al ahadu samad, obwomu bwe tebuyingiramu kitonde kirala, yeeyawula Allah era nga Allah yasaana okubeera nga asinzibwa. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yatugaa nti man asbaha minkum muafa fi jasadihi aminan fi sirbihi lahu kuuta yawmihi. Nabbi yagamba sallallahu alayhi wasallam nti bw'abukeesanga omu mu mmwe nga mulamu talina wamuluma, tapookya na ndwadde. Bantu bangi bannaffe balina endwadde ez'enjawulo, abali mu malwaliro n'abapookya nazo awaka, endwadde ez'olukonvuba n'endwadde ez'enjawulo. Naye nabbi yatulaga ekyengera eky'okubeera ng'oli mulamu. Ekyo ekyengera kyetaaga okwebazibwa nakyo Allah, era nabbi n'atulaga ekyokubiri, n'atuga nti aminan fi sirbihi, ng'alina n'emirembe wawangaalira, alina emirembe naddala egimuteeka mu kusinza Allah. Ensi temuli ntalo, temuli ddukadduka, tali mu kutya. Aminan fi sirbihi, alina emirembe egy'okusinza Allah, asobola okutambula n'agenda ku muzikiti, asobola okusituka ekiro nga tatya, n'ayimirizaawo essala, kubanga waliwo ensi ezimu nga ziri ku ddukadduka, nga buli kiseera bawulira masasi na ttanka na bbomu kubwatuka, tiya gaasi. Naye nabbi yatulaga nti omuntu okubeera ng'alina emirembe, lahu kuuta yawmihi, ng'alina n'ekyokulya waakijja ekya daily income, ekya buli kanaku, nga tebukeera ku makya n'alowooza ki kyagenda kulya, wabula ekyokulya ng'ali seefu ku kyo akifuna, tagenda kumala kusala bibatu. Nabbi yagamba nti fakad hizat lahu dunya, oyo ensi aba agirina mu mikono. Ebintu ebyo ebisatu gy'emirembe gy'omuntu mu bulamu: okubanga omuntu mulamu, talina wamuluma, muafa fi jasadihi. Ekyokubiri, alina emirembe. Olwaleero abantu emirembe tuli mu stress buli kiseera, ngenda kujjawo ekyokulya, ngenda kukola ntya, school fees, omulimu renti afuuse renti. Emirembe okubanga ogirina, naye olwaleero abantu emirembe tebakyagirina. Buli kiseera buli gw'olaba ali mu kwedaliikirira.
abantu batidde n'okuzaala beeraliikirira abaana bagenda bawaaki banaabaweerera batya school fees ayeekanamye omuntu okuba nga alina emirembe mu nsi mu mutima gwe emirembe egisookera ddala gya kusinza Allah era egyo emirembe gy'okusinza Allah tetugyebaliza kitonde kyonna kubanga Allah yagituwa tetwebaza muntu yenna kutuwa ddembe lya kusinza Allah kubanga ekyo Allah yakiwa abantu falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf basinze Allah yabawa eddembe ly'okubeera nga bamusinza bamwawula yabajja mu mbeera ey'okulumwa enjala abawalabu baalinako ekiseera nga tebalya nga bali mu bwavu baaliko ekiseera nga bali mu kweraliikirira naye Allah ebigezo ebyo ebiri yabibawonya naye nga Allah ayisiza mu kuzza tawhidi obujja limujaddidi ddin au tawhid Muhammad ibn Abdul Wahhab alladhi jaa fi jazirati al-Arab wa ankadha an-nas min ash-shirk yajja abantu mu shirk n'abalaga okusinza Allah mbwomu fajaddada at-tawhid nazza abantu obujja okubeera nga bamwawula Allah n'atema emiti gye baali basinza gye baali banoonyamu emikisa najja abantu mu kusinza entaana n'okusaba abafu fa ankadhahu min ash-shirk n'abajja mu kubeera nga basinza ebibumbe n'ebirala ekyo nno kyabayamba okufuna emirembe n'okutebenkera mu nsi nga balina ebyobugagga n'olwaleero ekyokusatu nabbi sallallahu alaihi wasallam kyeyogera mu hadith yagaa nti lahu kuuta yaumihi alina wajja ekyokulya ekya buli kanaku bantu bakeera ku makya nga tebamanyi ki kye bagenda kulya ne buwungeera ng'oli talina ggezi eyo nno ennamba yesinga obunene ebula tulina okusabira ennyo abantu baffe n'okwegayirira Allah asse emirembe mu nsi yaffe kubanga ebigirimu ffenna tubiraba la yakhfa ala ahadin teri alina magezi malamu atalaba nsi yaffe bwetuuse kyetaagisa edduwa n'okudda nnyo eri Allah n'abantu okukendeza emize emibi ebikolwa ebyokutulugunya abantu ebyokutta abantu ebyokusiba abantu okubateekako emisango egitaliyo abasiraamu bangi bali mu makomera omuli abawalimu n'abatali bawalimu bali eyo teri alondoola bayitirivu naye byonna twetaaga okusaba Allah asse emirembe abantu bategeere Allah badde nnyo eri Allah n'okusabira ensi yaffe okubeeramu emirembe kubanga mu bimu ebisiikula emirembe mu nsi be bantu okubeera nga tebamanyi Allah alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulumin abakkiriza ne bategeera Allah ne batambaza bukkiriza bwabwe bidhulumin na shiriki ulaika lahumul amun abo Allah abasaako emiki emirembe kati emirembe giteeka mu nsi bantu kutegeera Allah bantu bavudde nnyo ku Allah bantu bali ku street balenga bubuuzi abantu bali ku street bali mu kuwemula kuvuma okudda eri Allah ekyokubiri okwewala obusosozi obuli mu mawanga ensi zonna eziziyita nga zirimu okuyiwa omusaayi kasita amawanga abantu batandika okwesosola mu mawanga
obusosoze mu mawanga buleetera emirembe okubula mu nsi. Ojja kulaba nga gurupu emu yeyeefaako. Kati abantu balina okufaayo okwewala ebikolwa ebyo umurul jahiliya ebyaliwo mu jahiliya period, biseera ebyobutamanya, abantu nga bali mu busosoze obw'amawanga, ate olwaleero abantu bebagezaako okuzza. Ebyo nno obusiraamu bwabivumirira, obusosoze mu mawanga, okutyobola ekitiibwa ky'omuntu n'okumukakkanya, okumuvuma, okumuwemula, okuyiikiriza abanafu. Ebyo byonna byonna bibuza emirembe mu nsi. Tubeere nga tufaayo nnyo nga bwe kisoboka abantu badde ku ddiini, bave mu bikolwa ebikyamu, kubanga emirembe ffe kennyini Allah asobola okuyisizaako, ng'ayisiza ku mikono gyaffe ffe kennyini ne gibula mu nsi. N'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu, mbakubiriza okutegeera Allah, okudda ennyo gy'ali. Ensi tugiriko akaseera katono, naye ebikolebwamu mu byo ebikolwa ebyekko, ebyettima, ebyobusosoze, ebirimu okunyigiriza abantu, mu butuufu tebisobola kuzimba ggwanga lino. Tutegeere nnyo Allah, naddala abasiraamu mwenywereze nnyo ku kwawula Allah, mumutegeere Allah, mwagalize abalala okuyingira obusiraamu. Kuntum khayru umma ukhrijat linnas, mwe umma esinga obulungi mu umamu zonna Allah yabajjayo eri abantu. Ta'muruna bil ma'ruf, mulagira empisa ennungi, mulagira abantu okukola ebirungi. Wa tanhauna 'anil munkari, ate ne muziyiza abantu okubeera nga bakola ebikyamu. Ate ebikyamu ebyo bwe tunaabyewala ne tubiziyiza mu society, ebikolwa ebibi ne bibula. Ekirala, abantu tumanye wawe tukoma, tumanye abantu wawe tukoma. Abakulu balumirirwe abato, abato bawa abantu abakulu ekitiibwa. Otherwise bwe tunaaba twebase ne tutamanya ki kyakukola mu kiseera ekituufu, nabo we tukoma, emirembe ffe kennyini tujja kugyemalako. Kale tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuyambeko, atuwangaalize mu mbeera esinga okubanga nnungi. Omulundi ogwayita twali tunnyonnyola ahkaamul luqata, amateeka agafuga ebirondeddwa. Ekintu ky'olonze mu busiraamu nga bwe twannyonnyola tekifuuka kikyo, wabula nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yateekawo amateeka agakifuga, ng'ekyo kyonna okukiteekawo kukuuma maali y'abantu, obutazannyira ku maali y'omuntu yenna. Kyobulaba obusiraamu buteekawo ekiseera omuntu bw'aba alonze ekintu abeere ng'akiranga, nga nabbi bwe yagaa nti arifu hasana, kirangire omwaka mulamba. Nga bwe tugenda okutunuulira amateeka agakwatagana ku nsonga eyo, twakoma nga tunnyonnyola ku gimu ku miteeko egy'ekintu ekirondeddwa. Si buli alonda ekintu nti kiba kifuuse kikye, ate si buli alonda nti abalibwamu abo abalonze. Waliwo alonda ekintu fayuhkamu alaihi bilghasbi, n'alamulwako nti oyo munyazi. Ne wabeerawo abeetadde mu linnya ly'okulonda, fayuhkamu alaihim bisariqa, ne balamulwako obubbi. Ng'omuntu okulengera ng'ekintu kigwa mu munne kimuvaamu, n'ajja n'alinnyawo ekigere, n'abeeraawo
n'azina ne yeetooloola paka nnyini kyo lwagenda n'akijjawo, oyo tebamubala mu balonzi. Hatha ghasib, oyo munyazi. Kale twakoma ku muteeko ogugamba senga omuntu alonda ekintu ekigwa mu ssente, era tugenda kutunuulira omuntu senga alonda ssente n'alonda omugugu n'ebintu ebitasobola kwetaasa, omuli for example ebiriibwa, ebintu senga okisanga nga kisobola okwonooneka ng'okusanga watermelon, obutunda, emicungwa, ebintu ebigwa mu kkeeryo, omuntu oyo alamulwa atya mu busiraamu? Era nga n'ebintu ebitasobola kwetaasa mwe muli embuzi, endiga, enkoko. Twagamba ekisookera ddala ku muteeko ogwo olwala gwe tugenda okutunuulira, omuntu bw'alonda ebintu ebifaanaganako bwe bityo alina okugoberera al khutuwaatu thalatha, steps 3. Nonze ssente. Ekisookera ddala omuntu kyalonda bw'aba tagenda kugoberera amateeka ga kulonda takkirizibwa kukironda. Mateeka g'okulonda ge galuwa? Taarifuha sana, okukirangira omwaka, lyetteeka erisookera ddala. Ekyokubiri, okugenda wekirangirwa. Bakirangira wa? Fi majami ennaasi, abantu we bakuŋŋaanira, nga ku mizikiti, obutale, enguudo eziyingiza abantu. Kati bw'obanga kyolonze togenda kusobola kubeera ng'okiranga, akirese yakola ki? Yasinga. Kubanga ojja kuweera ennemba n'ekintu Allah kyagenda okukubuuzaako ekiseera. Tuli ffenna akati nonze essente, nonze kyennonze, nonze omugugu, mulimu ebintu byonooneka. Enkoko ekyami ewange awaka, embuzi ezze bwe njireka omusege gugirya. Tuli ffenna. Obusiraamu bugamba ki? Step esookera ddala, hayawaanu maakul. Omuntu senga alonda ekirondebwa nga kiriibwa. Tuli ffenna. Alonze amagi, alonze enkoko. Fahadha yalzam wajiduhu, alonda ekifaanaganako bwe kityo kimukakatako okubeera nti nno akituusa ku nnyini kyo. Bw'aba tasobodde kimutuusaako agoberera bino bisatu. Ekisookera ddala akiluhu, bamugamba akirye. Kyalonze kiriibwa, bamugamba kikole ki? Akirye. Wa alayhi kiimatuhu fil hal, wabula ng'ekyo kyalonze alayhi kiimatuhu, ajja kukisasula gwe kirye. Naye in jaa sahibuha, nnyini kyo bw'ajja kibalibwamu value. Nalonda ttule y'amagi n'enjirya, ngeza bugeza. Enkoko yakyama ewange wabula ebadde egenda kufa, bamugamba nti gisale ogirye. Naye wa alayhi kiimatuhu, alina ogibalirira mu value.
tuli fena mu kiseera ekyo kyennyini nnyini kyo bw'ajja kayikiringa kulabanga emmotoka etomedde ente loole oba fuuse etomedde ente naye gwe wali neetandika okusambagala egenda kufa bakugamba gisale wabula temugigabana buli omu n'asalako kiro n'atwala etwalibwe mu katale etundibwe sente ziterekebwe nnyini yo wajjira we bakwata essente ezitundiddwa oyo yenna abaagiridde alina okusasula ssente zaayo ekyo ekisookera ddala kyennonze kiriibwa kigenda kwonooneka bwe nkitereka bakugamba kirye naye wa alaika kiimatuhu ojja kusasula ssente zaakyo embeera ey'okubiri bayi'uhu kwe kubeera nga kyolonze osobola okitunda walihtifaadu bithamanihi n'okuuma ssente z'okitunzeemu lisahibihi baada marifati awsaafihi nnyini kyo wajja ng'omaze okutegeera ebitende ebikikwatako obusiraamu bwakukkiriza osobola okitunda ssente n'ozitereka ng'oziterekera nnyini kyo kubanga olina okukirangira omwaka mulamba onoonya kyali kyani ani yali nannyini mbuzi gye baatomerera wali omugugu gwe nalonda wali gwali gwani omuntu afuula kintu kyalonze n'akyeramulako nti kikye olaba obusiraamu bwe bugamba buga nti bayi'uhu kitundibwe wal ihtifaadu bithamanihi essente zivuddemu ziterekebwe lisahibihi ziweebwe nnyini kyo tuli fenna embeera ey'okusatu hifidhuhu kyennonze kankikuume omuntu ayinza okugwa ku firiigi n'agwa ku rediyo n'agwa ku ssimu bw'aba amaze obbiraba hifidhuhu akikuume bw'amala okubeera nga akikuuma wal infaaku alayhi min maalihi sente zaataddemu ng'akirabirira ayinza okuba alonze essaawa n'agiteekangamu obwanda oba ntegerekese ekyo kyalonze kyalabirira kyateekamu ssente alonze embuzi agiwa ebikuta agitaddeko omulaalo agirabirira tuli fenna abeere nga akikuuma naye ssente zakozesezza abeere nga nnyinizo bw'anaabazze azifune wala yamlikuhu wa yarji'u binafakatihi ala malikihi nnyini kyo bw'akimuwa abeere nga amusasula idha jaa wastalamahu senga ajja n'akifuna omuntu ente ekyamye ewakaawe tanyweza bunyweza ku muguwa n'atandika kukama amata era bw'aba abadde akama amata nga waliwo abagagula alina kubala ssente paka nnyini lwakola ki lwajja n'amugamba nti bukyente eno ekamibwamu amata twakatunda liiters west zino ze ssente ezivudde mu mata n'aziwa nnyinizo tuli fenna wabula twayogera ebitalondebwa mu busiraamu ebisobola okwekuuma tebabironda ebyekuuma tebabikola ki
tebabironda ng'eŋŋamiya. Ente yeekuuma, ekisobola okwekuuma nga kyetaasa tebakironda. Abantu abasinga bbeeyi olulaba ekintu n'atandika okikola ki? Okwagala okubeera nga akitwala. Ma yukhsha fasaduhu, nonze ekintu naye ntya kiyinza okwonooneka. Nonze ekyonooneka nga ki? Ngudde ku kidomola kya liita z'amata 100 nyini kyakiresaawo. Bw'okironda amata goonooneka. Ngudde ku kibbo kya nakati. Nakati akola ki? Ayonooneka. Oba ennyaanya. Kyolina okukola kye tugambye nti akluhu, bakugamba kirye, wadafu qiimatuhu limalikihi, sente z'oliddemu ziweebwe nnyini kyo bw'anaaba azze. Oba okukitunda n'okukuuma, tuli ffenna mu mbeera efaanaganako bwetyo. Senga nnonda sente omuntu bw'azironda, fayalzamuhu hifdhuhu, bamugamba azitereke. Ono nno we wali ekikemo, sirabangayo kikemo mu nsi muno nga ssente n'abakyala. Awo n'ebibiri ensi eno abaagivuddemu mirembe. Ebikemo ebyo ebibiri bye bikyasinze ffenna okutumalamu amagezi. Ssente n'abakyala. Awona ssente tawona bakyala. Ate buli afuna ssente zimutuma eri mukyala. Kati wano omuntu senga alonda ssente, era n'okulonda abantu tugenda kituukako. Oba mulimu waga nalonze omukyala ku kkubo, ssebo n'amutwala ewaka n'ajjako buleeki n'amufuula wuwe. Era agenda obufumbo bwatandikira awo gabutandika bati omuntu bamulonda batyo. Nonze omukyala ku lw'e Masaka abadde talina gy'alaga. Tembawulira gye bali n'amulonda. Ate ekyensinga okwewuunya, abantu balonda bakyala, sirabangayo aga nonze omusajja. Naye oli alonda muki? Naga nalonze omukyala embaale. Basi yamulese. Oza muwulidde muzeeyi. Otandikirawo. Kaakati omuntu bw'alonda ssente akola atya? Kyembagambye nti ebikemo ebi, essente n'abakyala bikemo. Innama amwalukum, essente abantu ze balina. Kati omuntu alonda ssente awo ne zimufuukira ekiki? Ne zimufuukira fitina, n'aziyita ezize, n'azikolerako purogulaamu, n'agamba mponyi kansasule renti. Bamugamba azirange omwaka mulamba. Anoonya nnyinizo. Wabula bw'aba aziranga tayogera bitendo biziriko, era tayogera muwendo. Nalonze emitwalo 10 bombi bw'etaano etaano. Gamba waliwo ssente z'ennanga. Kati oli ajje ayogere ebitendo byazo. Muna ezo ssente z'olanga zange. Bwabadde bwa mutwalo oba bw'ebiri oba mazike. Mukimanyi bulungi ekyafaayo Ibn Rajabu, ekinyumi eky'omusajja
eyalonda necklace e Makka eyali ejjudde gold naye aba atambula ali mu Makka omwo n'awulira nnyiniyo ng'agiranga manya n'awulira nnyiniyo ng'agyogerako nga bwe yasudde necklace n'agimuwa n'asuubira nti mu kugimpa agenda kumpaayo ekirabo n'atamuwa kyokka nga yali agisuubiddemu ebirungi biyitirivu yali agenda gitunda afune ssente kubanga yali talina na kyakulya mu Makka ng'enjala eyagala kumutta naye yawulira nnyiniyo ng'agyogerako bane necklace yange fawasafaha n'agitenda ebitende ebigiriko ng'okakasiza ddala nti ye n'agimuwa bw'ati n'agamba nti nasuubira mu kugimuwa agenda kumpa ekirabo ky'okulonda n'atabaako kyampa era omusajja oyo yatambula n'ava mu Makka ng'anoonya essente ezimuzza ewaabwe nga talina paka bwe yatuuka eyo ku muzikiti ogw'ekitundu ekirala n'atuulaawo n'atandika okusaala n'abasiraamu paka bwe yalaba nga balanga mu muzikiti omwo nti waliwo asobola okusomesa abaana wano omulimu ogwo n'agusaba n'aganja kubasomesa ng'anoonya ekimuzza ewaabwe akaseera kawera nga atandise osomesa abaana imaamu w'omuzikiti n'alanga n'agamba tulina omwana kuno ku kyalo mulekwa tubadde tumukwagaliza omuwase taata we yafa ne nnyina yafa agamba kamuwase lillah n'amuwoowa ne bamumuwa kyokka mu kumuwa omwana oyo n'amusanga ne necklace gye yali yalonda n'amugamba olira ekyafaayo kya necklace kino omwana omuwala n'amunyumiza mbugole nga tannaba nakwegatta naye yamulaba necklace ng'agyambadde mu bulago gye yali yalonda ng'omwana omuwala ate yagirina omwana omuwala n'amubuulira ekyafaayo kya necklace nga kitaawe bwe yali e Makka n'emugwako musajja n'agironda n'agiddiza kitaawe naye kitaawe bwe yali agenda okufa yasaba edduwa era n'agamba nti ayi Allah nsaba omwana wange ono bw'abanga afumbirwa omusajja alinga oli eyalonda necklace yamuyisa buki yeewuunye omuntu okulonda ekintu ekirina gold n'akimuwa awo wennyini we yavunnamira n'agamba nti nsaba Allah omwana wange afumbirwe omusajja alinga oli yamutenda ebitendo bye yali tasuubira kiringa gwe kulonda bukadde 10 n'otandika obbulanga lugaba nina ssente z'omuntu zaagwa nyini zajja azikime nyini zo najja n'agamba nti munaayo bukadde 10 bwali bwange n'omugaba buubwo tolaba nga musese bulaba tekisoboka leero lyagaye nti naye ono yawaayo necklace eyali esukka value emiliyoni 10 niraba agenda okuwasa omwana ku kyalo kye yali tamanyi na kumanya ng'omwana omuwala yayambadde necklace gye yali yalonda n'amugamba mbuulira ekyafaayo kya necklace eno n'amunyumiza n'amugamba nti munnayi taata bwe yali agenda okufa yasaba Allah bwemanga ntuusiza okufumbirwa nfumbirwa omusajja alinga oli musajja n'akaaba n'avunnama n'amugamba nti yenze nze nali nalonda necklace eno gye nkulaba naye e Makka n'amunyumiza mu maziga nga avunnamye omwana yagikwata bukwasi bw'ati n'agijja mu bulago n'agiwa omusajja amuwasizza awo tutuukawo man taraka shay'an lillah omuntu senga aleka ekintu ku lwa Allah awadahu Allahu khayran minha Allah amukyusizaamu ekisinga obuki yagireka mu haramu aleme gifuna mu mikono egitakkirizibwa n'agifuna muki
laba Allah bwakimuleetera mu halali ekyafa ekyo kiri mu Ibn Rajab yakinyumya mu kitabu kye kiswa emanyikiddwa mu kitabu bwe yali avunula simu eno yani etusumbuwe ennyo bwe yali annyonnyola mu Fatihul Bari yakireeta kale n'olw'ensonga eyo okulonda mukulabya amateeka agagufuga oli yakikwata n'akiwaayo naye gwoddira otya enkoko ekyami ewakaawo n'oganje wadde ennaku 3 nyiniyo bw'atajja yanaamanya era n'ogirya nga tofudde nayo toga haki yange kyerondera taba mubbi n'etandika okubiika nga bwe musiika amagi nga bwe mugalya naye bakuga nti arifu hasana kyolonze kirangire mwaka muki mulamba ate abamu agenda n'alaba ebintu ng'ebyo ebisolo oba mbuzi oba kiki nange akasita kiyingire ewaffe kasita kiyingire eno mukikwate buki sheekh oli mubbi kito kinnafuuka kityo abantu bwe bato beefuula mbu balonze naye tutunuulira oli omusajja Allah engeri gye yamukubagizaamu n'awasa omwana yennyini olaba edduwa y'omuzadde bwe yakwata naga nsaba Allah omwana wange afumbirwe omusajja alinga oli eyalonda nekiresi ate laba Allah bwamutegekera n'amuwasa n'agifuna mu makuba agaki aga halali kale ekyo tugambye nti omuntu bw'alonda ssente alina okuziranga wabula tayogera bitendo biziriko wabula nnyinizo yayogera ebitendo mune nasuddaako 5 emabega waako nabadde empandiiseeko n'enamba y'essimu oba kaliko akantu bwe kati n'osobola okumanya nyini kintu bw'amala okwogera ebitendo ebikiriko ng'okakasa nti byebyo tomulayiza layira kyejjeeko kimuwe oba ntegerekisi abantu balonda ebintu awo n'ayanguwo kifuula ekiki alonze omugugu mulimu engoye n'atandika ozigabira abaana ne mukyala we mweyambalire bambala ki kibambala kyabwe kiri mu halali kale omuntu bw'alonda essente tuli fenna kimukakatako at-ta'rif alayhi okuziranga fi majami innas abantu bonna we bakuŋŋaanira nga ku miryango gy'emizikiti nga bafuluma mu butale kati tulina radiozi tulina zi TikTok tulina emitimbagano kiteekeko banne yabulwako essaawa abantu abamu basuula ebyapa abantu ne babironda oli n'akitwala direct mu banka n'atandika kusabirako looni tegerekisi bulonda omugugu gwa munno gulimu ebintu bye ebirina value mulimu ndagamuntu kompyuta simu tosuula mutoyi kubanga abamu agenda n'agira bw'ati n'akebere mutaba ssente ebyo byonna n'asuula muki yabadde anoonyaamu ssente eyo nsobi era omusango ogenda gufuna mu maaso gani maaso ga Allah tujja kwogera ebifo ebitakkirizibwa kulonderamu nga ebirondebwa ku haramu oli bw'atagaana nalonze ku haramu ebyo nabyo n'obusiraamu bwabitunuulira kale tugambye nti oli bw'alonda ssente azirange omwaka mulamba ne bw'oba ozikozesezza nnyinizo wajja naye ng'obusiraamu bugamba nti okutandika ozikozesa luvannyuma lwa mwaka bwe gumala okuggwako nga nnyinizo tannajja bw'ozikozesa kakasa nti nnyinizo wakola ki wajjira nzikola ki nzimusasula nzimuwa
Allah asobola okukuleetera ekintu nga wallahi wakironda ebbanga ne liyita naye mba mutudde mu mboozi ku muzikiti ng'owulira omuntu anyumya ekintu ekyamubulako ate nga gwe wakironda n'osirika ayinza n'okuba akunyumiza ggwe kennyini ng'anyumya mu bulumi engeri essimu ye gye yagwa engeri gye yasuulamu ekyapa naye ng'osirise ebintu ebirondebwa obusiraamu tebwabiteekako nnaku 3 ng'abamu we bagira ti nkiwadde ennaku 3 ate agamba nkiwadde ennaku 3 tanyega alina kubanga akikola ki akiranga akyogerako ani nannyini ssaawa ani nannyini ssimu eno kompyuta eno yaani bannaye kompyuta n'olw'ensonga eyo ebintu ebyo byonna byonna obusiraamu bwabyogerako njagala mbeere nga mbategeeza bino wammanga wakati tabayyana mimma sabaka nga tutunuulira ebintu ebiba birondeddwa mu busiraamu kikakata ku muntu yenna alonda ebintu ensonga zino wammanga okuzimanya ensonga esookera ddala idha wajadaha omuntu bw'asanga ekintu ekirondebwa fala yukaddimu ala akhdhiha tagezanga n'akironda illa okujjako idha arafa min nafsihi al-amana fi hifdhiha okujjako ng'amanyi nti ŋŋenda kikuuma walquwwatu ala ta'rifiha era ŋŋenda kukiranga binnidaa'i alayha hatta ya'thura alayha sahibuha paka nnyini ekyo lwali kifuna olabye ekirondebwa togezanga n'oyangu ogende okironde okujjako ng'ogoberedde tingenda kukiranga nina obusobozi obugenda okukuuma ekintu kino nkirange paka nnyini kyo lwali kifuna naye nga ggwe bw'oba ogenda kulonda bulonzi okifuule kikyo kireke kiyiteko yita ku ssente sijja kusobola musese mugende ayiraga nti eseeka lwaki tagenda e Makka obusiraamu bwe bugamba ge mateeka sheekh olengedde akeeta ntusobola kgenda kalanga kaleke kayiteko leka kwetikka kizito tosobola layi kati nsomesezaki wemba muŋente musobola wemba muŋente musobola lwaki mbasomesa bino temusobola kuyita ku 5 tosobola kuyita ku 5 noga nti sobola kugiranga anaalonda yanaamanya temusobola la ilaha illallah nga tulabye temusobola enkuba ate kati enkuba wezikuba gwe bikwatirako wa enkuba wezikuba obuzibu obusanga wa kyolonda togenda kusobola kiranga tolina busobozi bugenda kikuuma kunoonya nnyinizo zireke enkuba ezikubye kyewale anaalonda yanaafaafagana nakyo kuba gwe tosobola ntegerekisi ate noga nti enkuba wezikuba tekinawe kikwatirako kubanga okwejjako amaana eri kubuuzibwa obutasobola kugoberera maki mateeka akirese akola ki ita ku miliyoni yawo nage banna tuli mu ggwanga kirino namba 2 mazobba pima namba 2 temusobola kulanga bintu naye kaakati kambuuzemu ekibuuzo kale ziyinza okuba zolonze si ssente kuba ssente abantu wazironda azikuba muki kati singa olonda essaawa y'omuntu n'akulengera nayo ng'ojambadde okola otya nti bulijjo nkunoonya
omugambo otya nti zifaanagana awooberera omubbi omuga nti bulijjo njirangira wano ku mukono noonya nnyiniyo. Number 2, la budda min annidaa'i alayha wa ta'rifuha hawlan kamila. Kyolonze olina okukirangira omwaka mulamba. Fil usbu'i al-awwal kulla yawmin, mu wiiki esooka okiranga buli kanaku. Mu wiiki esooka buli kanaku olina okuba nga okiranga. Wa baada dhalik, wiiki bwemala okuyitawo n'ogamba nja kiranga nga at least ennaku 2 mu buli wiiki, oba buli lwakutaano nja genda we basaalira nkirange. Sana kamila, omwaka mulamba. Onoonye nyini kye yakola ki eyakisuula. Tuli fenna ekyo olina okituukiriza. Ensonga endala, idha jaa talibuha fawasafaha bima yutabiku wasfuha wajaba dafuha ilayhi. Senga nnyini kyabadde akinoonya alabika n'akyogerako ebitende ebikirimu, tuli fenna bakugamba kimuwe bila bayina wala yamin. Atomaze mmuga nti mbuulire ekibikwatako. Nyini kyolabye amaze okyogerako kifaanana bwe kiti, ekintu kyange bwe kiti, essaawa bweti bweti ne bweti. Ayita omuga nti lahira, leeta obujulizi obulaga nti kikyo, leeta lisiiti ko wakigulira. Ebyo musaba lisiiti zaki? Muwe buwi haki yakole ki, obeere nga wejjeeko omuki omugugu. Idha lam yati sahibuha ba'da ta'rifiha, nyini kyo talabisa oluvannyuma lw'omwaka mulamba, tannaba kulabika, tuli fenna, takunu malikan liwajiduha, kibeera kyoyo eyakironda, lakin yajibu alayhi qabla tasarruf, wabula kimukakatako nga tannaba tandika kikozesa, dabtu sifatiha, okutegeera ebikikwatako. In jaa sahibuha, nyini kyo waalijjira kimuwe. Omwaka guweze nga nkiranga, kati obusiraamu bukuwa olukusa okikole ki, okikozese. Wabula nga tonnatandika kikozesa, tegeera ebikikwatako. Nyini kyo waalijjira kikole ki, kimuwe. Bwe kiba kyayonooneka kisasulemu ssente. Oba ntegerekisi, kyayonooneka musasulemu ki ssente, okikubiseemu. Abantu bamala galondalonda bintu nga we baba baagadde. Tugambye omuntu bw'aba tagenda kusobola kulanga kintu, akikole ki, akireka akiyiteko. Kale omulundi ogujja okusinziira obudde bwe twalagaana, omulundi ogujja tugenda kwogera ku mateeka agoogera ku birondeddwa ku haramu n'okumanya okulonda omuntu oba omwana, mateeka agafuga omuntu ng'alondeddwa. Kulyonga lwali n'ekibuuzo. Naam. Naam. Compound y'omuzikiti awo ate nga batugamba nti tebalangira mu muzikiti, kiranga ekya? Ogenda wali mu muzikiti tetulangiramu, era Nabbi Muhammad yagamba nti omuwuliranga omuntu yenna ng'alangira muki mu muzikiti, omugambe nti Allah takikuddiza. Tulangira wa bweru wa muzikiti. Kati olaba wali abantu agikiguli nga bafuluma, oyimirira nowaga nti bannaaye alina kye yakoze eki, kye yasudde, ekintu ekyo kiikino nze nkirina. Naye omuntu talangira mu muzikiti n'akwata akazindaalo
n'atandika okugamba nti bannange essaawa eri wano mu muzikiti tetukkirizibwa kulangiramu. Tetulangira muki? Mu muzikiti. Abantu nno bwe twogera eky'obutalangira mu muzikiti, abantu bakitwala ng'ekintu ekitaliiko mateeka. Abantu baava mu kulanga mu muzikiti ate ne batundiramu. Oza mulaba abatunda eddagala. Abantu abatunda amadagala bakwata omuzindalo bulungi. Naaba nga ali mu basiraamu mu muzikiti atunda eddagala lye ery'amaanyi g'ekisajja. Ali mu kutunda mumbu, ali mu muzikiti. N'abaga kano ka ssente ntono. Akati mbu ayagala okugamba mbu tatundidde mu muzikiti. N'agamba okumanya ebbeeyi esembayo nsanga ebweru. Nago ojja kunsanga wali mu lujja. Tetukkirizibwa kutundira mu muzikiti. Ngera bwe tutakkirizibwa kulangira mu muzikiti, okwambalira mu muzikiti. Sanga abasiraamu abamu nga masigidi bagijjamu vali. Ayambalira omwo, agololera omwo, ayambala, akyusa ssebe engoye. Osanga abatembeeyi nga azze wano ali mu kukyusa emigugu, apanga ebintu, ali mu muzikiti. Ebikopo agenda bikwatira wano, ate ebitengi mu muzikiti. Omuzikiti gwateebwawo kusinza Allah na kumujjukiriramu. So si katale. Si kaki? Si katale. Kati tetukkirizibwa kulangira mu muzikiti, tetukkirizibwa kutundira mu muzikiti oba kukolera mu bintu bivoola kitiibwa kya muki? Kya muzikiti. Tegerekisi. Ngera bwe tutakkirizibwa mu muzikiti kuteekamu byakulonda. Onazze mumuwadde yeesimbyewo ku kyannuupu ayogereko eri abasiraamu, ate noono mu muzikiti, ate noono WNRM ne mutandika okunoonya akaani akola ki? Ekyo tebibeera mu muzikiti, tebibeera bweru wa muki? Wabula omuntu okwogera obwogezi n'ayogera ebimukwatako, ekyo kirala, naye tetukubiramu kye bayita ki? Campaign mu muzikiti. Muzikiti n'okusigala nga gulina ekitiibwa. Kyebulaba abantu abamu kati emizikiti bagijjamu value, era osanga n'abasiraamu nga bagikolako obwa bulooka. Ng'oli bulooka wa mizikiti gy'atunda. Omuntu atunda atya omuzikiti? N'ogunoonyeza omugagga. Kigambo ekyo kikyanzunza obwongo. Gwe n'obeera ng'oli bulooka wa muzikiti baguggyewo. N'ogenda n'onoonya abagagga abagukola ki? Tebikkirizibwa ebyo. Naam. Ezo ebibuuzo byammwe biweddewo. Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Otegedde okola otya? Sigala nga okalanga nyini kyo waalijja kimuwe. Oba ekirala ekkuba eddala abasiraamu. Osobola ssente ezo zisaddaaka ku nniya ye. Noga nti kanzimu saddaakire ku nniya ye, Allah amuweemu empeera z'okukola ki? Z'okusaddaaka. Ekyo nakyo kkubo weeriri. Walonda ssente n'ozikozesa obadde tomanyi. Sobola ozisaddaaka ku nniya ye, mbadde simanyi. Zisaddaake ku nniya ye. Musabire Allah nti nnyini ze yazisuula, Allah amuddizeewo, oba Allah amusonyiwe aba yafa. Tegerekisi. Oba empeera zino zigende gyakola ki? Gyali empeera gyazisangayo mu maaso ga Allah. Naye mulimu sheekha abantu abalonda ebintu ku bantu nga babalabira ddala nti kyagundi. Omulabye ekimugwako n'olabira ddala nti akisuddewo oyo, muleke agende. N'okifuula kikyo. Okwo tekuba kulonda. Obwo bubbi. Tegerekisi. Obwo buki? Bubbi. Oli n'agamba nonze essimu mu takisi. Ate olonda otya essimu mu takisi? Obadde osigaddemu bw'omu. Girekeemu, nviiramu katwe tambula ogende. Naye n'ogamba nonze essimu mu takisi. Badde ntudde mu takisi ne nondamu essimu. Girekeemu. Nnyini mmotoka atwala obuki? At least wogiraba bw'oti gikwase kondakita nti essimu eno omusaabaze bw'anaaba azze ogweggyeko.
kubanga omuntu asobola n'okumanya nti emmotoka gye nninnya eva Nsanje etutwala driver mukola ki mumanyi ngenda mubuuza essimu yange ate nga ogijjamu ng'ogitwala abamu olumala ogironda bwe papa ng'agijjamu layini eyo akasuka genda ogikubako kasita etandika okubuza emirongooti omanya bumanya nti bagikoze eki bagitutte naam muzeeyi Sheeka omubbi yabbiye sente ekiro bamutuuse awo ekiro ate yasuula sente abantu bamanyi kumakya omubbi bamugoba asodde sente yazibbye kumakya wazironze sente ezo okikola la onaziranga ate oli okuba nti yazibbye tekitegeeza nti naye bw'ozironda twala butwazi ntegerekisi okimanyi nti mulimu omuteeko gw'abantu abakeera okunoonya ebyokulonda nga mu butale naga akatale kabadde awo mu Owino bakawenja babayita bakawenja ye ng'akeera kunoonya abantu bye basudde bw'ategeera nti akatale kabadde katwe ku makya 11 aba yakayingidde dda bayinza okuba basudde atandika okuwenja ng'era boogaye nti kawenja ataliyo na abo kawenja ow'oku CBS kyolonda tomanyi mateeka gaakyo ntegerekisi tetutwala bintu kubanga obusiraamu bwateekawo amateeka ng'ekigendererwa kukuuma mali y'omuntu n'omuntu okubeeramu amaana obwesigwa tegerekisi oba nnyinizo naye tasudde nti asudde akola ki ayagala sanga n'omuntu omu n'agenda ne ku birango ku leediyo ez'enjawulo alanga ekintu kye naye ng'oli awulira era abamu batera n'otuteekawo n'aga nti eyakirabyeko ekirabo agenda kukwasaako ebiri naye nga nnyini kyawulira asirise eyakironze agenda kukwasaako ebiri kiki ekyo naam kale gwosembayo ngende n'ebisembayo wano bisatu naam waalaikum salaam warahmatullah obuzibu bwaki yes essimu njigobye wano tumaze Mawulana aluwaye kale buuza ekibuuzo sheekh Mawulana ajja kujja anti tugambye kyosobola ozisaddaaka ku nniya y'oli oba n'ozisaddaakira amasikiini kiriibwa kyonooneka era tukyogeddeko nti bwe kibanga kyonooneka kiriibwa okirya nnyini kyo wajjira lwaki okakasa nti toliddamu eyo ennamula eyagala okubabbisa ebintu by'abantu siina we nja mumusanga gwe lwaki olamula nti ojja obusiraamu bwagamba omwaka mulamba oteekeyo lwaki gwe weeramulako nti siriddayo mumusanga abantu basisinkana ensozi ze zitakola ki gwe teekawo etteeka eryo nabbiri yateekawo nti arifu hasana kirangire omwaka gwe lwaki okakasa nti siriddayo kumulaba nga wasobodde omusanga you never know ojja kubeera olinnye takisi awalala omulabe nirekaga nti siriddayo mumusanga awo abantu bwe bajja otwalira ebintu by'abantu olinaga nonze engatto ku muzikiti olunda otya engatto ku muzikiti nonze sente mu muzikiti balondamu ziteeke mu kabokisi akasaddaaka zitwale mu ofiisi ey'obusiraamu naye nonze ekyo tekiriyo mu busiraamu naam gwosemberayo ddala malirize waalaikum salaamu yes tosobola kyesaddaakira nanti ŋŋambye bw'okikozesa obeera ne twagambye nti nga tonnaba kikozesa sooka omanye ebikikwatako
nnyini kyo wajjira osasule oba wakikozesa oba osasule evvalu yakyo kubanga abantu abasinga beetaavu era abamu balondera mu kapasite eyo nange ndi muki nange kanneesaddaakire kiringa kuwa imaamu zaka nti gigabe naga nange ndi beetaavu n'atagaba n'alya buli we bakugamba nti gaba olina kugaba oli wagamba nti imaamu zaka yange yino ngikuwadde aba akuwadde naye bwaga nti gigabire abaki ate bw'ateekako ekitendo naga gigabire abalema olina kugabira abo bagambye bwaga nti gigabire abasiraamu b'e Masindi era olina gitwalawa bw'otapalapanya oga nti ne Kampala waliwo abeetaavu n'ab'e Kampala bali bubi bwagamba nti gigabire ab'e Masindi ab'embalala erina kugabirwa abo kati muleke kuyita mu lukujjukujju olugamba nti nange ndi muki ndi mwetaavu kituufu oli mwetaavu naye waliwo ate abakusinga okuba abaki abeetaavu naye bw'oba okikozesezza manya bumanya nti nnyini kyo waalijjira lina okutwala obuvunaanyizibwa eitho kikubyamu mu vali oba okikola ki okimuwa ani agamba tunalabire agabye tunalabire tutya agamba ki bakugadde ogabire abantu togabye ewa Mungu muntu agamba atya tunalabire ewa Allah ekintu ky'abantu shekhe tya Allah kikiri ekyo oli agegaba zaka titunalabire ewa Allah gigabe nga bwagambye at least omugambe ekirala bana ekintu kyangu nnyo oli ampadde zaka milioni 10 nanga nti seekafuna abasiraamu b'ogigabira awo wennyini nga ndi mwetaavu we mugambira mbadde nsaba nange nfuneko omuki omugavu teriyo omuntu asobola kwesigana akuwa milioni 10 n'omugamba nti mbadde nsaba nange nfuneko naga tofuna olaba woofunye mu halaali naye gwagga emigaba ayina oga tulirabira ezo nakanzirye wabula gaba bw'oba oyagala naawe okufunako ng'oli bwetaavu muge nti mbadde nsaba emiliyoni 2 nange nina ekiki ekizibu gubeere mugabo gwange ezisigadde ngenda zigaba oba sheekh oba wejjeeko omuki kuba tasobola gamba nti tolyako naye mugamba ategeere muge ngenda kulyako genda kufunako omugabo kubanga nange embeera siki si nnungi amanye nti omuntu gwempadde atuukiriza obuki obuvunaanyizibwa tegerekisi naam kale njagala kumaliriza n'amawulire gano naam waalaikum salaam ng'engoye yes ekyo kyennyini kyenjogerako oli akuwadde gaba engoye ate gwe nojjako ez'abaana bo sooka omugambe nsaba abaana bange nabo mbaweeko bali mbeetaavu sheekh ekintu kibeera kiriya tasobola kukugamba nti tobawa kubanga naye ayagala kufuna ki mpeera omaze n'omulaga nti n'ababo beetaavu ate alina buzibu ki so si muntu kuwa mugugu gwonna n'ogusumululira mu ddiiro lyo nobagamba mwambale teyawadde baana bo wabula bw'omugamba nti nsaba n'abaana bange bakole ki nze waliwo abantu abampa emigugu egiva erandani emigugu nno ddala naye oli omukyala kyakola maama wange namulamba aŋŋamba seeka mulimu ekintu bwe kiti ne bwe kiti bw'oba okyagala kitwale aŋŋamba bw'oba okyagala kitwale kakati ate gwe otwala otya kyatakuwadde era ne mugamba nti kino tekijja kukola katukiwa abasiraamu naye ate gwe togamba nti byonna ntwala buki mugambe nti kino ndabyemu ekintu bwe kiti mashini bweti ejja kunkolera mashini bweti nsaba nze mba ngitwala tasobola kugamba nti totwala naye gwe ne bakuwa omugugu gw'ebintu
kayikiringa batera obbawa okusala embuzi zino eza dhuhiya gye tulagamu oyinaga nti salira abasiraamu ente n'ogisalira manjuwo gwe ennyama notandikanga kulyako buli kanaku togigabidde basiraamu wabula abantu bo be balya omuntu ajja atya n'oludda lw'ente mu makaage omukyala omugamba otya nti wasaze ente oludda olulamba kila 45 n'ogamba amafuso ogamba kimu obukulembeze bunyuma obwe bubbi ddala obwo kulembeze bunyuma ki ng'otwala ekitali kikyo mugambe nnyiniyo nti sala abasiraamu sala mu lujjudde omalirize tolako kilo 5 bagende bane zino zange ntegerekisi gaba naye gwe otwale kilo 45 olwo abasiraamu batwale kyenkana ki abasiraamu mutye Allah mu bintu ebifaanaganako bwe bityo naddala abakulembeze mutye Allah oli agambye gaba bw'oba okirinako obwetaavu mugambe nti nsaba nange mbeere mbaki mu beetaavu. Njagala kumaliriza n'amawulire ag'essanyu eri abasiraamu ffenna. Eddalasa ya sunna gaggadde ejja kubaawo ng'ennaku z'omwezi 29 31 ku ssomero lyaffe erya Victoria High eyiganga. Mbasaba tugyeteekereteekere eddalasa etateekeddwa kusoba mu siraamu kugiwagira n'okugisomeramu. Tweteeketeeke tugisapootinge ate tugende tusome eyiganga wegenda okubeera ku Victoria High School. Ennaku z'omwezi 29 31 omwezi ogwa August gwe mwezi ogw'okumeka ogw'omunaana. Mbasaba daruso eno tugiwagire mu nsimbi mu kugisoma n'okugendayo n'okugiwagira mu mbeera ez'enjawulo nga tuyita ku ssimu 0701 71 9809 ezo ssimu za muwanika ne 0771 60 89 99. Tuyambeko ku daruso eyo ya sunna gaggadde mwezi ogw'omunaana 29 31 wali ku Victoria High eyiganga. Saba Allah tutuuseeyo tubeeyo ate era tubeere nga tugiwagira ffenna abasiraamu bannayuganda abali ebweru mitala w'amayanja n'abali wano ebitongole ebyenjawulo bannakyewa na buli muzikiti gwonna tukwatireko daruso eno gaggadde ebeere ng'etambula. Ekisembayo bannanga abantu abawasa bannamwandu mubawase n'enniya ennungi ya kufuna mpeera so si kubawasa nga mulina ebigendererwa birala. Kibi nnyo okutwala nnamwandu ate n'omuzza mu maziga ge yayitamu ne yejjusa n'olaba nga ayamba kasasiro n'otandika n'omujjukiza bba n'otandika n'omuga nti nkuyamba buyambi. Bw'obanga owasa nnamwandu mutwale nti onoonya mpeera kumaakuma abaana bano bamulekwa ogenda bafunamu empeera. Naye abantu bazze oli aganunyizaayo nnamwandu seeka nfune ku mpeera z'abamulekwa n'omala omumuwa ate n'amukaabya amaziga tujja kufuna emisango. Ate twerabidde nti n'abaffe essaawa yonna bafuuka bannamwandu kuba tuli wakubeera ku nsi lugenderero. N'owo gwe wawasa essaawa yonna afuuka nnamwandu naye omukyala nnamwandu n'omukaabya amaziga ate n'abeera nnamwandu emirundi 2. Akaaba gwe bwajjukira nebba. Teri ayagala mukyala kufiirwa musajja kumulekera baana era awulira ddala nga kimunyize naye tubanga tuba tutte tubalabirire olw'empeera ennungi ze tusuubira mu bantu abo okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala agenda zitukola ki agenda zituwa. Ekisemberayo ddala mbatuma mugambe ku bakyala bammwe
bamanyenga situation eri mu nsi bwe balabanga embeera yeekanamye ey'ebyenfuna balemenga kusaba bintu bisukka bwetaavu bw'abasajja. Abakyala bo balina ekintu eki balinga abali mu jjana ateekawo buteesi kibatu tatunuulira mu mbeera eriwo yaasaba buki busabi. Mutunuulire embeera abasajja gye bayitamu ebintu ebyo biba byekanamye. Omusajja musaasire leka kumuteekako nfulumya etakola ki kubanga omulembe guno gwe tulimu omukyala nga tayongera ku mwami tolina kyosobola kwongera ku mwami wo wabula omukamamu obukami tolina development wabula oli awo otudde butuuzi kusaba. Bw'oba toyongera ku mwami ogenda mumugasa naki? Omwami tomwongerako teyongerako byanfuna yatoba na buli kimu wabula gwe oli awo ozinze mikono wabula kusaba na kutwala ssente ze. Buli mukyala yenna atasobola kwongera ku mwami fuba nnyo ate obeere n'empisa kubanga empisa zikendedde mu bantu. Olina ggwamu n'amaanyi agakuliisa olw'empisa ze ki ensiiwuufu. Abasajja nabo batulugunyizibwa okuliisa abakyala bayita mu buyinike si kyangu naye omwami yeewaddeyo alabirira amaka ekonomi yeekanami ebyenfuna biri wansi ali n'omuteekako emigugu buli kiseera omumalamu maanyi kyova olaba abasajja babaddukako agenda okulaba nti kanviire ekibambulira. Sibagambye nti mudduke ku bakyala wabula ntegeeze abakyala bamanye situation ekola ki ebeerawo nti bwe tuba mu mbeera bwetu tiduli abadde andekera emitwalo 3 bw'aba ndekedde 2 katukole ki katutetenkanyizaawo. Naye gwe si buli kiseera nti nze ekyo kyenjagala lwaki wampasa oba tonsobola? Abantu tebamanyi nti obusobozi bukendeera n'obuvunaanyizibwa bweyongera amaanyi. Mugambe ku bantu bammwe mubagambeko batandike okubasaasira kubanga ekiri mu ggwanga si kiki si kirungi. Ebyenfuna ekituufu kiri nti biri wansi naye abakyala we banaaba tebasobola kukekkereza kye mbawa mujja kuyingira banka amabanja gabajjule amaka gabatame abamu batuuke n'okweteekamu emiguwa aviire abaana. Wano Kasoma kye yakola ensangi abaana be bonna 7 yabatema mbazzi naga sirina school fees bonna 7 omu ku omu n'abapanga wali naye n'amala ne yetta ng'awulira akoze eki. Kati muleke kwetamisa bantu mbeera gye balimu akuwadde emitwalo 2 tetenkanya. Leka kufuuka mukyala atasobola kusevinga atasobola kutetenkanya toyongera ku mwami wabula oli awo olinga ali mujja n'osaba busabi. Kyala akola lisiti n'olowooza agenda kwanjulibwa oga mpozi nga mumuzirina ze mbawa bwe muba muzirina mbawe naye njogera ku abo abatakola ki abatalina batambulire mu situation nga bwekola ki ekisookera ddala teriiyo ssente zigenda kumala mu nsi ezo tekiriiyo naye baba bakuwadde ekyo ekitono kikole ki kitetenkanyizeeko mulabe nga mutambulira wamu munna ate omusaasire omuteekeko ne mudduwa so si kubeera nga ate gwe buli kiseera omuzza mabega. Bantu bakaba bali mu mizigo muzadde abaana temunnava na muzigo ate yayagala kulya chips na chicken ulira KFC nefuka KFC eno ne ekyankalanya amaka KFC bw'omugirya mulagawa si manju muli ekiriwo okusinga lwe muddaawo ne muteeka abasajja ku nninga kino otakireeta at least ne bwotadda kisinga. Bakyala bammwe mubagambeko balumirirwe babasaasire naye alina gwe tukutadde kola byokola ki
byoyagala bye bigambo byange ebyo. Saba Allah tutuuse wiiki ejja nga tukyali balamu, atuwe obulungi mu kutuula mu muzikiti wano, atuwangaze nga tuli basiraamu nga tuli bakkiriza. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.